This is Rock and Killer Red in the Danger Nchimanyi tibanji kumwe speech mujibu sineka mbaliremu ibibadeyo mpola mpola hate tubinyonyoke kubanga bitu kuatako. Yes, homukuri wa kaguta msefe natageza zanti masomero ga primary ga kugura wo January wa mwaka gwa bili abili mwebili. Natageza nti secondary schools, tertiary institutions, universities and teachers training colleges zijia kubanga atezi gura wo 1st November wa mwaka guna gwenyene. Mbwa tunagi na maso kubanga ate abala ambika nti mwenda banabanga mukola masomero oboli mufumbi, oboli musomesa, oboyera, oboli kuget, oboli muyizi mwena mwino kubanga mugenda yunga muli vaccinated jukira na bategeza nti eddagala bali lese ddala. Yes, awono bagenze maso kubanga ate ayongerako amasinzizo nategeza nti tegaina kubanga gasuka abantu bibiri eranga mwino kugenda maso mugoberere SOPs nagamba nti ate mwabagenda kubanga muzika muli kumbaga muli kumikolo je chikabwe chityo namwe temina kubanga musuka abantu ebikumi bibiri eranga mwino goberera SOPs wabulaga nti music concerts beaches and discos zino kusigalanga nzigale wabula boy, mungu ya manyi. Okwa yongede kuna gama anti casino, gaming, betting and gyms can operate during the misanali yoka wabulangate aba buzz. Boba basu biru wakubangate bagula wo na yenga baja kugula wo mu December wo mu akaguno gwenyini mubisera bya Christmas yo songa ataba tegeze zanti bo awa cinema baby banda bote tebaja kugulira wo dala okutusanga ensi yonna mazo kubeda vaccinated ya Uganda gabuli omu akaisa akafunye na tegeze anti kafyu asigadde kusawa emu yenyini eyo eyakawungezi okitegeera gye babadde babakwatirangako bwati unategeza aba boda boda okulekera awo kuzunga kusawa 12 ezakawungezi bwekityo bwekitambudde era bwati wagenze maso kubanga ate abalambika kansubire nti onfunye era kansubire nti ensonga eyo ekutuseeko obulungi nyinyidala kwaniriza ko mulungi omagara mpitisa kufifije danyis akahera nganga manchokola chama nyinyidala okubanga ate oje kumideko iyo mukura manyidwa nga bujingo comedian agendera maso kubanga ate asaba obuyambi kuteredde wawe namba egwe wenna abadangamba nti oyagala omwami oyo kumuwa ku buyambi nalabye abamu kumwenga mumbu enamba enamba yiyo eranga naye agina maso kwe kubira omulanga eri abo abaina kasindi basoko kubanga ate bamuyamba olabonna obogizi bafe mama fina babi jango nyambe ngendaga kali ngosebwe mama namba anja jango nyambe ngere ngosebwe abaganga mwena basoko tuyamba ko Jerusalem sola kutuka ko sukutuka ngako Jerusalem sera bo kutuka go bami ngene no ngose we ngene no ngose we ngene no ngose we ngaja jaba ke mabega soko ko baza bona banyamba ke mabega leba ngeza ko chibageza ko ne ufuna yo ne kabizi ne sa ono ne tukali ya rwembera omuchale nakuzino muzito bwana lina terera muka katini tacha tacha yamba nyumba batu boba Karena kamilon habis musang, kemudian nunggu sewe. Lu yang bela soal, soal zaman. Musang aku yang ambil beban lagi. Gwata sabade kutunula ku screen kubanga ofuna namba eri 0 7 0 M 88 89 35 oba 0 7 7 3 2 8 5 10 gena maso oberenga ate owerezayo obuyambi bwono obosobode munange omukuru asobola kubanga ate ajanjabira kina jigira nti omwa omukuru no azala jana okuva mwaka ndoza gwa 2018 ku nsonga eno bambi yes Oku decide ye no musinzi zoli na mirembe diocese bya yononese dahanti enegenze maso kubanga ate he suspending a Reverend Semeyi Sebina Sekiziyivu eranga bagamba nti ono bamusubira kuba nti yatunda ettaka ye kanisa eyo kwetudde eriwera ko ddala acres 2 yenyigira mu kiyimu mivuyo gifanako bwe gityo eranga bagenze maso kumuhumuza eranga mudachike yo yenyini bagenze maso kubanga ate batekawo mukuru hamanyidwa nga Reverend Elia Kawoya haberenga ate ajira amutulira mu okutusa webanekanye songa zino balabe obaddala kitufu obasi kitufu songa te mwana mwala hamanyidwa nga Vivian Tendo bwati agenze maso kubanga ate atikirwa holna ku olwalero eranga wali kutendekero erimanyidwa nga Chambogo University jagenze maso kubanga ate apaswingira bachelor's degree mu arts and social sciences congratulations atenga siye yeka umuyimbi atikidwa no mukura manyidwa nga Viper ranking bwati naye agenze maso kubanga ate atikira wewawo yebyasomye sode kubanga atembitegera nayenga
degree avudeyo na yo. So nga teyo mukrama nyidwa nga Lukman yes sega waha uruva nyumalu kukula damerie obechi damo che banji bagenze maso kubanga ateva vayo ni bamo gela mafukule nga bamo baka hita akajanja na ye avudeyo nagina maso kubanga wategeza nti ye biakola habikola urenso nganti habitegera delaburu nji elana wategeza nti kumwa mwenate wali ainabu yinza kukufa kubanga banji babadeba mugama nti alabi kanda agenda kufa binu ya tandi so kogela na ye wategeza nti kumwa teri ainabu yinza kukufa yonayo na joli osobolo kufira yo obadi obadi anytime you can do what you can kick the bucket bwati nabategeza nti tayagala kukaba kumazika ge tayagala ko bilagala lagala mu abaloga abasibe mirambo mbuto yagala simanya gukole gutya tabiyeta agebyo tayagala bya kumuzika mu kesi byone bene bya biganye mbufunze agenze maso kubanga ate agobera obulombolombo obukolebwa mu kuzika abagenzi abaisilamu. Ate ye the boy sotenda homokulu waiki benda watu na ye avudeo nagina maso kubanga ate hachira mbika ratu nti ayagala erinyalie eria benda lieribali tumi wabana be bona hoba muwalo wa mlenzi liayagala lieribali vuga yes dinerie chika ata ayagala ligende kuchi kubana be na ye ayagala linerie benda lisigarenga livuga ntine wabaza ye abana eba sigarenga bakula chi omokulu wabutuwa lida dadadadala yes embere yo wetu wifananye SID yo na inga ate ye mwanamula hamanyidu wanga shera gashumba watu na ye avudeo nagina maso kubanga ate ayongera ko wandira kubana Uganda nabategeza nti yeye brand ambassador achasinze mu Uganda okubanga asasura yes yachabasinze ebeyi era bwatunagena maso kubawa ensonga lwachi yachasinze agambye nti eta signinga contract elimba midomene bano bemuita abantu aba wakati yabadiringira nti gundi wanu waliwe deal yagamba a meetinga bananyini chintu oba bananyini company benyini nyini nabala bakona agage ate nayogera ko nabo such that bafuna amagezi okuva jali ate naye nakola chi nafuna amagezi okuva jibali ate jako mwakogira kuna bo no mkwano gongira kubanga gugumira ate ne bamconnectinga kuchiku bantu abalala yensonga lwachi ya chasinzo kubanga asasura era bwachi nako kubanti ya chasinzo bugeze takaleseyo agambye nti mchala mgezigezi nyo mjagu jagu ochitegera yes bwachi bwabategeza china jukira nti yavuvude kawo yavayo nategeza nti omwezi akola milioni zwera dalansanvu ngatude butuza okusimuye akola bukozi wakawe era ngategeza nti yensonga lwachi bamwetanira nyo company zezenja ulozimwetanira ochitegera ya china jukira nti omuchalo no era agena maso kubanga ate achikwasaganya ne DSTV sono embera bwetu na yebo imiride SID ewuwe yo. Ato kuda kumuchiala manyidwa nga Rita Kagwa yes ayonge dokubanga aserera nagwa mu miwunyo emidala okusinzira ku lugambo lugena maso kubanga ate rutambula chigambibwa nti waliwo muchiala havude nagira maso kubanga ate amusuwinga eyo mugwanga eriya UK eranga chigambibwa nti yono amwagalamu ensimbi ezitaka wansi wa pounds 5 pounds 5 ezo wozisa muze Uganda pound ndoza kati ali ku 10 nga nya mu 8 yes zandiba obukadenga bobiri ne mitwalo anao bwezicho bwezicho omuchalo yo hagamba nti Rita Kagwa yagena maso kubanga ate amusaba banabe abakoleko interview wabula ate we yabatu walo kuba kwesa byayagala omuchalo no yagano bagulire ekyo kulya Rita Kagwa ya ordering emere kuva bweru ere mero lwajja bana ne bagifwe Kenya Rita Kagwa yagano kusasula bills omuchalo nagena maso kubanga ate asasule mere yo engera gama ate mere yo yagula pound 5 okitegera wabula gama ate kale chiyaita chitutenga songa nga chirese na iyo luvanyuma Rita Kagwa ya deye mabega je basasuje namugeyageya nemikwano je nagama nti omuchalo oyo mulaluwa yazavaako kitegeera katwe wungu n'abagamba nti yenze enkolagana ntya nabo bakatwe wungu mu bufunze ebigambe bitakagwa byayogera ku muchalo ono ngate yali yeyambisiza abana be byamunyiga era nga yensonga lwaki asazewo amusuwinge era nga agamba nti n'olumu obusungu bwamuluma ne yekwata kwata awo ne banne abawera ko ddala bakwate Ritakagwa ono bamubonereze bamunyike mu bafu y'amazzi naye mbu olukwe n'alugwamu bwatyo nabera nga abyesonyiwa naye alabye tajja kumalako kwe kusala wagene maso kubanga ate amusuwinga amuliyirira Kristi ensimbi ze yakola chi ze yasasulire mmere abana be jebali atenga Rita Kagwa yali akoze chi ye yali abakoze sezo ba yali abayise abeyambise mu interviews mumuchalo yo atugambye nti ayagala omuchala manyidwa nga Bad Black anti munange ye kabwana ngo ne Rita Kagwa amuyambeko ku nsonga eno eyokubanga ate abulinga abantu nti amwe ku kyebayita evidence okitegeera kubanga Rita Bad Black amuinako bingi nnyo byamumanyiko kakati yamusabye amuyambeko amweko ku video bwenja bulonga Rita Kagwa agena maso kubanga ate abulinga abantu busobola kubanga ate obo lya omuyambako omukoti so no ebyo nabyo biri eyo bizunga katulabe ate je bina kila tujja kongera kubanga atubinyonyoka
Ato na kuregulo ho mchala manyidwa nga Diana na watanzi fena kwa tumanyi obulu nji ntitatela kufugu merola wa fugu mnyengomanya wali woha mchankala niza ya genze maso kubanga te apostinga wali yaliku statuseze nga gamati abamu wa mtula wa kusirika mulo oza ntitetuso vola kuogera ochitegera just chitegere butegezi buobanga otonja gala tuon following ate to commenting ebintu byange byesonyi ochitegera you unfollow me agena maso kubanga te agamba abo abagena maso kubanga mamuka sukira ebigambo kuchi ku social media platforms zena bategeza nti mitima ja kaluba boba tomwagala mwesonyiwe ato kuda ku motoka yo mkuru amanyidwa nga Dr. Jose Chameleon emotoka eno yawambye amawuli alina ku regulo okuvira dalalo ya jifu na paka nakati echali 10 mwaji abanji wabulanga te ye OHT Baroba Chabulani Center mbagenze maso kubanga ate bamubuza ku motoka eno ne bamubuza kale kuchi ku bigambo byo mkuru ono byayogedde nga afune motoka eno kubanga yalangiride nti ye avudde eno azeri obatabiranga ko eno bulijjo ali eri mu NRM okitegeera yes Mokwanu kulake ya tegeze zanga yebu atasobola kunenya mtu ye nao ba kunenya Dr. Jose Chameleon kurecho che yakoze yes Horenso nganti ya genze maso kolecho ngalabila dala yeche echimu jamu ove motoka ye mujamu ba jasobolo kubanga te agulua ovo chitegera yes na agama antinolumu ya tugamba nti bali tulabila kubikolua vya fe kakati orono bata andiso kubanga bakula chie batulabila kubikolua vya fe wewawo ba social media in-laws banji bagenze maso kubanga ate bongiro kukaniko mkrono amanyiduanga Dr. Jose Chameleon just like omukuru amanyidwa nga Isma All Access byagenze maso kubanga ate achi predicting ana mtegeza nti bagenda mukanika wano ku social media era bachikoze da bakoze t-shirt egamba nti na wolof kati wa yero era tubade tuli yao na wolof ne bamuleta nga bamutaddeko erinya lye nti Jose ne baleta Chameleon ezechika echenja ulonga bakulaga nti zina kala nyingi lero wakala bweti luli wakala bweti ononage na maso kubanga ate agamba nti buliwe kali nya kachusa chi kachusa kala yes bagenze maso kubanga ate bamukolera yo ne diary eranga bagise da diary of Judas Iscariot owochitegera ne batekawo n'obugambo obutonotono awo atono ye nagera masokola katuni ngegama ntinze nekolera mali abakola chi abogera abogere yes bwe bitu ebigenze maso ba Yuda tukola chi tuyita nabo kwegamba bamukozemo obuntu ntubunji bunja awo wabula alabye nga fire ayitide nagera maso kwanga te aleta kamoto kakadulumudu ngabwe ko tokafanana na agamba nti kale ensonga kanji gonzemu era bwatyo na caption nga nagamba nti okay now let's make peace good morning nababuza ko wabulanga te era still yagenze maso kubanga ayongera oku stressinga ku nsonge eno oluvannyuma lw'abantu okumukalakata ennyo nagena maso kubako byayogera yogerawo nabagamba ekisookera ddala mwete mujja kunsalirawo nze chiche nina kubanga nkola chi nkola na chesina kubanga nkola just muli jelase mwinamu ekinugunugu olwe motoka just motoka obumotoka nagamba oba munjagala nnyo mwabagamba mbu munjagala nnyo olwe kubanga kati nacho senzi zeno munjagala nnyo lo mwa munjagala nnyo kumwani yagena maso kubanga te anchalira ko mudwaliro waneno te wali wadde nomu yanchalira ko mudwaliro kale mundeke mbere mbulambu angenze nganze omuntu bwenkola chi bwenjagala te munsalirawo munveko eranga amaliriza nga postinze chali wemfamfe amanyidwa nga bebe kola eranga bwati amuyise godfather wa creative industry ochitegera era bwati nategeza nti bachali alive and kicking eranga bagera maso kubanga te munange bakole ebya fayo mugwagala ti Uganda obo yagala obato yagala omulanga wansa wa maliriza nga gamanti batambulira ko kuwerufu kumazima no werufu embera bwati bwefananye naye nga boba social media in-laws tebana na samukono bachagenda dala maso kubanga atebongera okumukalakata yes waluwo akatambika agenze maso kubanga ate ateka yawo akalaga omuntu amanyidwa nga enanga muchimu ka video naye nga dobozi sibya enanga nga bageza ko kubanga ate bagegenya omukroyo enanga nga bwanonya wizo jukira nti wizo naye aina emiswi budget kanka kuwe muko ataruvanya matweyongere Fenga polisi emotoka yetu ajirabyeko ekika kya Range Rover namba UB J na yena fetu nonya muganda wa Chameleon aitibwa Wizo amulabye kwa mugambe twagala kumuwa emotoka ekika kya Kabangali oba 99 esobola okumutambuza ku mirimu gye asobola tukubirako oba najja na guru netogerako na yene tumuwe emotoka ye Baba yola na ete muulida. Anyways, omuchiala hamanyidwa nga Prosi na magembe hagamanti ayagaliza mutabani we Joel wa Kenya amazali wa gemyaka etano hagamanti asinzira wali mu kibuga na Jiran e Saudi Arabia. Amuyagala ebitenka ni kaheranga hagamanti yebaza Mungu olwobulamu bwe kubanga bambi yali ajiride mu nju emyezi mitono tone kitibwa ne tendo tubideze Mungu. Songa ate ye mwana mwala manyidwa nga Mira Bochitare na yagamanti ayagaliza tatawula muwe swira tuwe dense mpalampa amazali wa malunji akobanti akwenda
Uganda ino baba. Yes, omulibu wa kumoyoti. Eranga gamba nti happy birthday omwagarawe. Yes, gena masa verenga ata uva kufana kwe buti obuleta. Mulete wanebi baby to be meted avugwe. Love mlekiro kwa ngatemu jiku kusane. Wa muna jiku kusanga itu endi nti yazi ereja kugwela mchie. Muti yazi mulete wanotu baba ntu wa muhabatina. Yes, gena kwa ngate balikira mwana mlezi hamanyidwa nga Benson. Nga gena masa kwa ngate aereza full figure. Jukila ncho yogula ba ya firidwa kapa yeja atiro kubela na yobambi. Ebadde tirango okubanga atebu kamu nsawo bambi naye ngambyona mukama Katonda ya singo kumanya musule bulungi atakumira mpera hawa kumire mbagala nyo mwera wa ono ye Sheikh Juma Katwanga omulombi weddua omukugumu kuvumula endwadde zino wammanga omuli amajini amalogo ebisirani olina lutwe business tetambula ono nyamulimo mwami oba mukyala amakago gayuga nebirala bingi ebigwa mu tulubeeryo amwetaze musange kitebi okulirana ne Shell oba mukubire ku namba yesimo 0753 5357 5745 0753 5357 5745 ye Sheikh Juma Katwanga ekitebi Jayaka ananye Jennifer kanji osimudde ngatto ogirabye mama jetegereza bakakase mama atenze mama yankuza no mind Jennifer we join ekisambi mama yankuza okirabye labe tumbwe base medyo kuwa nanto ine ekisambi ekisambi Tocha mbuku. Tubanga mama yankuza.